wansi wenna atulaba akabankaba ne kekulungudde okuva omulundi ogwaggwa bwe twabaleetako ku Baniyas ne tubalaga Baniyas nga bwetunula anana Bannayuganda bawangalirawo batya basinga kukolerawo mirimu ki n'olunaku olwaleero tukomyewo ate ng'olunaku olw'enkya ng'emazaalibwa ga Mukama waffe twagala tumanye abantu abawangalira wanene Dubai abawangalira ku Baniyas mu bitundu eby'enjawulo Bannayuganda nabo beteekerateekera Krisimansi oba nedda naddala abo ba Christians naye ng'amannya yenze Nyondo Rozet of course nga nsinzira ku mukunjo gwa Nyondo Media anembera nga ate of course mbategeezaako ku nsonga zino na ziri era nga sirina information ya mala wa ku Baniyas agereka kiri nti tetusiba ofe ngaffe wabula tufunye mwana mlezi gwe tumanyi buli mungu asonzeemu olunwe n'agamba nti oyo naffe gwe tusanzeewo ye Kabaka waffe yalina information so twagala kisinga tubawe ekisinga kababuuzeeko abalamuseeko then abere nga atumanyisa Baniyas akafo kano ke kaliwa Bannayuganda bakawangalia mu batya mbalamusiza mwenna abalabi ba Nyondo Media ng'amanya mpitibwa Nsimbi Bashir Saalongo ambasada wa KCCA mu Dubai timu ya Uganda KCCA. Yego ambasada wa KCCA. Nze ambasada wayo e Dubai. Abantu bonna abakunganya kukikwatagana ne timu yaffe ya KCCA. Ate ngoli Saalongo. Ate ndi Saalongo. Ngoli mwana mtu okubeera n'abalongo. Nze nali manya abana abalongo wana kubanga basije bakulu. Munnaye mukama alabe nasookera ka abalongo. Gamba walai. Kati mama wabana yaliwa. Yali e Kampala yali Naalongo. Ali Uganda. Ali ati ali mu mbeera tumaze tumuweereza ka Krisimansi. Krisimansi yawedde dda buli kimu kiri kiriya. Wano woto olinawo kyana. Onjagaza. So bannange olunaku olw'enkya agezaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristu na mwenna bagakkirizaamu ba Christians kubanga kyemmanyi abaprotestanti abakatuliki abalokole abaseventh day n'abalala bonna bakkiriza mu mazaalibwa ga Mukama waffe oli muki ndi musajja muisiraamu kazi ogambye gwane Bashir Bashir abasinga wano basinga bamanyi Bashir ekitegeeza gwe togikuza nze nga nze sijiinaako buzibu bwonna bwonna naye nga togikuza jikuza kubanga abantu bange abasinga bonna bonna ba Krisimansi bajikuza ne maama bonna abasinga bonna bakuza Krisimansi kitegeeza nange mankoze eki obeegattako yes mansolo obeegattako kubanga mama wo abanga akuza ekintu nawe obanga akoze eki katugwosiramukootya nazaliwa ni Muisiraamu. Mama nga si Muisiraamu. Ata nga Muisiraamu. Yes, yes. Ali mukyala wo Muisiraamu si Muisiraamu. Omukyala ajja siramuka. Sawa, ata na siramuka. Wakopa taata. Taata yawachi mukyala nga si Muisiraamu. Nawe wakwasiza mukyala nga si muki. Bagala musindasinda abere nga ajja mu Buisiraamu. Lwaki okay. So, Baniyas akafo kano. Bannayuganda bakaagala nnyo. Enyabo. Kituufu. Yes, buli tujjawo. Tusanga kukola abantu ab'enjawulo. Yeah. Nena badugavu bangi bantu kya basubuka wangaliramu Baniyas at first emabegako ngo mwako oguwedde wabanga wabana banonye emirimu nga oli wabadde nti anonya mulimba gagenda ku Baniyas ade kita kyaliwo kati ekituufu kyo kiri nti kyakyuseemu ku Baniyas wakyaliwo bana banonya mirimu era omuntu nti oyagala kunonya mirimu Baniyas tekyajjawo kati Baniyas yakyuka yes abantu abaliwo bonna bonna bakozi yes okusingira ddala emanyikiddwa ng'ekifo wabeera mobile money ezo omuntu ayagala kusindika era leero tusindise sente nyingi nnyo ng'ekiri nti enkya Krisimansi ya tusindise sente ono ayagala sindika zino nasindike eno mobile money agent yes nange mwendi mu mobile money wasanganya emirimu ng'emeka nze nganze ekisingira ddala ekikulu mobile money kyekikulu ekirala ndi nnyo mu kago like omuntu ayagala twala bintu Uganda na by'oyagala w'ebintu naye nga ekikulu ddala ekimanyiza abantu bonna bonna Bashir mobile money wano ku Baniyas bantu kika kye basinga okuwangalirawo oba
bantu ki basoko kuangalia oba Nigeria, ba Uganda, Pakistani bantu ki. Ekitufu amazima gani tu Baniyas. Ba Uganda twaji wamba. Mwaje funza. Ba Uganda. Kafuka ba Uganda. Kubanga. Hey. Osolo vakate ba kasoka paka kasembayo. Na walio mu Uganda twawamba. Era tusoa kujango ne obango ovudde ludda wano tuka ku Baniyas n'obulwe ekyokulya. Ade ekyokulya. Eche Uganda chenyini seche Dubai. Echa feche Uganda. Yes. Since nenewe zili sichi bulichimo chitangawo ku Baniyas. Aga katonda mugulu. Yeah. Ogambye before. Chechifo chwa tumango omwana omuga bagenda ono nyo mulimo ogufunewo. Yes. Nekati kyachuka. Kyaba nifo kyokafuula ate akafo ako kubanga omunyizaamu emirimo. Ale kati ko kenyini kebafuula omulimu. Nebo banga bakolyamu emirimo egy'enjawulo. So kati byachuka. Yes. Baniyas mabega kawo era yotwa kumukujawo ko lwali bude bwakiro. Tula abana bali be kweka kweka muneno nga basulamu muno bo mutinga mulimu ebirimu maso keri so sawe nakati bakyaliwo babyachukamu abana abo abali be bakawansi bavaawo ne badda mu mirimu gye nyini gye nkugambye. Yes, kubanga okusinga okusula ku yoni yoni agenda baguze yo kedongo oyo ni bamuleta wale bamuleta ba transport abaje ebintu e Uganda. Na asubula yo ne omango mwadde na alata ina capital munji na atunda chai. Nabanga asolo okubeerawo nafuna ekifo bwakola ki wasula na wasula. Na alimo okudda mokusulawo ate eno deportation yene abana banabagenza abaje sizi muko nsonga ezeheda abana okubana nga bakala nga bakyasulawo aha kati ekitufu amazima nti abana abali basinga okusula wabweru ate si be bagenda ku deportation be basinga mu deportation bavanga mu biyumbo lwedde balina ebizibu byabwe bano bakyaliwo era bakola we bali mu Dubai kubanga bali around daira nga solo surviving naye abaana bali eyo ngaali mu kiyumba talina pasipooti ye takola ki nga ye pasipooti ye bagiwamba dde afunye ekiyumba kyakale kati bawulira nti omukisa weeguli era bava abudabeera salakai maluddawo eyo be basinga okujja wano ku yuniyoni ne bakola ki ne bagenda naye tekyajjawo bano ab'oku Baniyas era bo basigala bakola ki we bali era bakola ssente bafuna olw'ensonga bannayuganda bangi bamanyi nti Baniyas ebintu kibeera kiggwa buli kyoyagala kiba kiggwa. Naye nkyukakyuka ki gy'olaba okuva abaana abo lwe baava nga tebakyasula waneeno ngugaseko n'abaana abo abaava mu biyumba na waje bali ba mu bed space ne bagende Uganda kyokusamuka ku mirimu gyammwe oba kyayongera kuba nga kiyimusa mirimu gyammwe nga mubabeere mumana ekagone bannayuganda bwe babeera abangi kati nga olaba nti bw'ogenda mu nsi ezo ez'enjawulo abantu baba banaolira nti China Town kitegeeza nti waliyo abachina baki bangi naye ate buli bwe bakendeera kitegeeza emirimu gikoze ki gikendedde era okusinziira nti essaawa zino bannayuganda batono abali mu Dubai olwabo abaana bwe bakola ki baatwala. Yes, kati emirimu ne gikola ki ne gikendeera mate naffe kennyini nyini kati osolosanga ti nga mobile money olinaaba ng'atunda amandaazi chapati naate ng'akola ne mobile money ate iye nga atambula lumu kulumu nga atunda chapa tagenda kujja ku Baniyas ne ya atambula mu kulumu lukulumu ne atunda kino atunda kikomando wa mobile money no sanga anti restaurant nti nene nina oba kola chi mobile money no sanga kwati lulieri wasanga nga bantu nga ba visa ngenga wa visa nga jana aba wagira nika kino wa visa ne yakola chi mobile money kati eche chintu chine ngeri yes kurensonga kati kagereze kuba ebyokulya asolo banga atunda matoke wali awo nina ina akola mobile money nenga atunda matoke kadenze wa mobile money nali badde nti nkola mobile money nenga ani mpagiro wa ki wa matoke nina mpagira nti wabwe batu nade siwe ki usanga bina bilina kadina kuwa ye buli kimu kubali cha gen ti bojjawo ne obango usanze ti muntu wa mobile money era jagamba osolo sanga wa mobile money nenga era olaba kuseta si ateka ya amenvu ateka yo obusera ateka yo chikati nga byonna byonna ababirina kati ejudde abayiribi abayiribi bwentu abantu baini ya sura kujigerageranya mu kifo kye wafe Uganda kya dondo kifo kye Uganda kijudde abayiribi olw'ensonga ekituufu kiri nti tewaliwo muntu akola mulimu ku Baniyas aa era ogenda sanga oli nga wa mobile money naye nga te visa agent visa zikutuusaako akola biki
obokiraba ogenda sanga wa mobile money nga transporter banga kati mobile money chifu ya jamaa abantu banji banji kati basukako abana ne batandika okuyingira emirimu ejaki ejenja olunga tekikyavaayo bulungi kikwatana ne ssente kati abaana aluli eri babazaayo ate n'ekirala nze kyemmaze okulaba nze nganzi okusinziira ku bbanga emabega mu Dubai temukyali mwana anoonya mulimu kali ba job creators tebakyali ba job seekers olwana wajabebaka mu debate space ennaku nga ssatu olumuweereza ssente lwaki totandika ng'afumba akatogo ng'ateekawo ebintu ebyaki ebyenjawulo naye luli eryo nga ssaawa bweziti olaba uniform white black white black naye kati omala n'emyezi ena ntolayi mwana ayambadde white ne black nti so kati so kambajukize aba open vision tourism ate nga offices ziri wali tuli wano ku Baniyas naye nga ekizimbe kiri opposite day to day ne namba zaabwe ezesimu kweziri bulungi nnyo ate awo ku screen zaffe obasobola n'okubanoonyako ku social media platforms zaabwe ez'enjawulo nga TikTok, Twitter, Instagram ne Facebook oteka Open Vision Tourism n'obeera ng'ate obafuna bulambalamba baneeno baakuuka mu bintu eby'okutambuza okusabaza abantu wano nawali okubafunira hotels ezakabi n'okubatambuza era nga balina airport pickups ate ng'era bakola visa ez'ekika zonna z'oba weetaaze oba visa change oba yagala ne visas ennaku zino waliwo ko information etali so clear naye nga gwe wenna omwana ali eyo ayagala okumanya ekituufu kyonna weyune aba Open Vision Tourism obeere ng'obabuuza akala n'akataano ku bikwatagana ne visa ate babeere nga kubanga besimbu kozi n'abanyondo glimu banaye nga bamunda bananga akasusu kange ne mwana mulenzi ono ntalabise bubi naye nga naye agenda kubanga akakwatamu bulambalamba abeere nga akafeesi kaneno nga temuli mwanda akanakanobwe kati so Nyondo glimu kizigo kya tabu nnyo gwe wenna atulaba ng'olina black spots ng'olina embalabe ng'olina binamusuna ng'olina bimugaba ng'olina zino zinamakula so ogenda maaso era ng'oyita ku namba y'essimu 0524680778 obeere ng'ate weefunira ekizigo ekitagenda kukwerusa okuleka gwe ayagala okuba ng'ate olightendingamuuko mwana muwala oli oyagala okuba ng'ate olabika bulungi nnyo ku kyakaviiri mwana muwala Nyondo witini waali wonna gy'oli oba oli alaini Abu Dhabi ng'oyagala kusiba akaviiri ajja bulambalamba wadde mu kiyumba n'akusiba n'akufepeta n'akomawo ng'akumaliriza bulungi nnyo ng'akuggyeko engalo gwe siina budde bwakusiba nviiri ngw'ate oyagala okulabika obulungi tulina wigizi ezakabi ate nga tetuziseera ogiteekako obulungi nnyo tunalowooza nti wasibye ku mete wakoze eki tiwasibye sola bugula akamubiri busatu n'obeera ng'okyusa ne bagamba mwana muwala akyusa enviri nga yakolamu kumbe gw'omanyi engeri gy'okizannyamu ate nga tulina n'emmere yonna naffe obukoosi ye Uganda oyagala kulya ku lumonde era kulya ku juuni tubirina byonna ate nga tubituusa yonna gy'oli oba oli alaini oba abuda byonna tutuukayo fe tubeera mu kifo kimu ate ng'era tulina ne products ez'abakyala ez'omu kisenge gamba mazzi agamba kukyalira nsiko okwongerako ebintu nga bwe bityo ne mani power waali kugejja biki byonna twala tugende okumanya ebisingawo yita ku namba y'essimu 0524680778 Nyondo glimu so kati bakuyita naye nga tusambisambyemuko tukole ki tuveeyo Christmas yankya however oli musiraamu kyemmanyi obeerako n'abantu bano abasobola okujukuza oba abakristians ne wali e Uganda era walinga ngo babeeramu e Uganda abalaba nga beetegateeka ne beetegateeka ne beetegeka olunaku olw'enkya kati bano b'olimu olwaleero abali waneeno beeteeseteese batya olunaku olw'enkya kubanga bali kuzuula Christmas basibi baliko ekituufu kiri nti like nti omutuufu nti nze omutuufu ow'okubuuza because nkula mu bintu bya ssente ate nga Christmas ogimanyi ekwatagana naki na ssente nze ŋŋanze kyendabye bannayuganda abali mu Dubai Christmas bagikuzizza nnyo olw'ensonga ya ssente bantu baye tusuubira nti abantu bagenda babasindika Kampala nsindikirayo zino naye ate bali mu kujjayo buki basumya Kampala ate kujja Dubai maybe obaola okuba kino ekya visa ekyazze nti okukyusa olina kudda Kampala kyekyajigize yes era n'abaana abasinga kati nga bana abaano baira bakulumyemu olw'ensonga eyo nti kyolaba osanze siwakyamufu nnyo nnyo olw'eyo ensonga nti bannayuganda
ekikwatagana ne visa kyatukoseza bubi. That's why sente abantu tebasindise nnyo ate nga Christmas ekwatagana naki na sente. Aha, luli eri nga tosobola nakutuula. Sandi bade nano ndakiika nga ogeno. Kati mu bed space gye muva. Obaji oyitaayita, tunaakulako matu nga batimbye bimulinga ebyo, nga batimbye, ngola nti alisi waliwo ekitimbiddwa ekiraga nti ekya Christmas. Nze ngaze sinnakiraba. Tonnakiraba? Sinnakiraba, wonna wempise, sinnakiraba. So tebatera nnyo okukuza Christmas, basobola basanga babeera mu mirimu. Kale, kati konkludinge. Ogere kwa saganye mirimu kwango oli musajja ali bizi. Naye ogere master bizi. Nade kubuzza ka fortune wani na kaba ilibi. I mean kana kapa kaba ilibi. I mean Baniyas no wadoga betira gananya nachi Uganda. Na ka fortune. Uganda mukwana kid. Mukwana kid. Mukwana kid mu maba ilibi abanji. Because bantu banje nyo mukwana kid ngate balina na mulimu ntino bakola guno. Nyinga buli kize kyo nacho nakikola. Yes. Kwanga so abava mupaka ya adibo nabo nabadamu kwa. So ye Baniyas. Ye Baniyas. Okay, tweyanziza Bashidi. Tweyanziza tweyanzege. Na pendo za katoyongere yo kasta baba bagobereze baffe. Ah tubalaze chigenda maso ku Baniyas abantu bete sete sevatia. Tebere sete saba na basinga bagena kubera ku milimo nenga onakorencha mazali waga mukama waffe. Teruja gana kubayo zayo za oba kugaba kulisa oba kugaba agaliza gabelega mirembe pozi no mwako omuja na gwera gubanguire kusinga emyaka emera jonna before ekigambe kisemba kimbibiri ekigambe kisembayo nyongera okugamba bana Uganda bannange abachali e Uganda bobango ina kasente ko laishingo ina sente tukwata milioni musambu ziwa mundu nti akulete Dubai. Mm-hmm. Tandike ye Uganda wenyini nyini okole, oja kukola. Because at this time batoke bakole chi, bali indeko. But tunatele ya tujaba ganti kati Dubai yeko zechi. Etele. Ni ati this time batoke bali indeko. Ure nsonga, nchi abantu tibacha vila ku employment Uganda kujia wano. Tubali tuvila yon tiku visit visa noja na ufunia wano chi, employment. Ate visit kijja kukalubirizo ino bera ne sente nga nyingi kati nga fa babadde musolo surviving ne ku mwana ali mu kujobuzi ngoja kuba abaana basinga ajja aina mu mitwala ataano ze Uganda ate atuke eno ne bikalubya lali space kulia bed space kulia visa kuchusa miezi esatu ina chusiza bweru ate no muntu nawe munno wabanga gana ganjala kundeta Dubai at this time soko mugamba sokali ndeko bafasente si butabagaliza mwe muna Uganda ebo mugambe ekinda gagwengo kirimo okikola osola banganze nkikola nawe nojja ate by the way your weakness ya feba na Uganda nti che kiri che nakugambye kyo mtu agenda abera mmere agaye nengo wa gono wa mobile man akola nyo naye ayingire mobile man ate ogenda banga ate kimo kiza so omuntu obera ngo Uganda ngo ina sente zo soko kusale pressure tujja bayita. Soke tumalo tereza Dubai bwe natereza obulungi tugenda komawo tukole kubanga abanayuga twagala tuwambe Dubai na this time soke tulindemo soke tusale ku pressure tenza Bashiri Nyondo Media Nyondo Rozet tuvade ne wiki tuvade ku Baniyas subscribing ye ntana ku subscribing mu following ku social media platforms safe ndala na yo of course wakabera yo gamba nga Facebook Twitter Instagram wamu ne TikTok era ngoteka mu Nyondo Media takumira mpera abatukumire we wish you a merry Christmas and a happy new year. Yes, abana weka mugamba mja, this is your boy Ashman Kashuji, omuzanyi wa film, director, ate producer. Mugamba mtu abali yeyo, esawa yeno, lunaku lwa kunyirira, era ngamba lete de Nyondo Glim, ekolewa aba Nyondo Media, Nyondo Group of Companies, Nyondo Glim, chizigo cha amanyi, nyonyo, echi kolebwa mu guni mubikore mu bimela ebiri nacho mbuli kimu ekiri nacho kizigo ekikwata skin yo ne kinyiriza ne kijambo no buntu wono bwa black sports skin ne glowing abana bagala okuglowinga esawa yeno wewale byonna ebizigo bye bakugamba nedda
time yeno ya kunyirira togenda kweruka anadala balenzi akasusuka genda kubera kumulala era tuberewo ngo lunaku lwa lero Nyondo Media mugule wano mu UAE wona wona woyagala wona woli mu UAE kigenda bakikutuusibwako era nga abalina n'obuviiri obulungi ennyo obwoyinza okwambala ku mukolo n'okyusa akaviiri leero n'okyusa akaviiri enkya n'obeera ng'onyirira nga buli akulaba akwegomba abagenda mu red carpet abagenda mu movie premiere bambaza abayimbi bangi ab'enjawulo bambaza abaselebrities ab'enjawulo ku red carpet era nga bwe buviiri bwe buno bakyusakyusa ky'oyagala kye bakukola jangu skini yo oleme kwejjusa togenda kufuna buzibu bwonna tebirina effects yonna ku mubiri gw'omuntu era tubenga tukigula ekizigo Nyondo Media bano balina ebizigo ebyenjawulo balina bu sprays balina buli kimu ekya skin yo gwe jangu skin yo ba doctor abalungi ennyonyo ba expert mu skin temusubwa mubeerewo era nga bw'oba oyagala okumanya ebisinga okuba ku namba y'essimu eyo gy'olabawo wansi kigenda bakyakabinyo togenda kwejjusa onadda n'ongamba nti Ashman Cash kye wakola kye kisinga bannange era nga bingi bye balina ebizigo ebyenjawulo ngawo biraba balina mu buli size size yonna gy'oyagala ey'ekizigo ojja kuba ogifuna oba oyagala y'abaana weebiri oba oba oyagala y'omuntu mukulu weebiri oba oyagala bya mukyala weebiri mujje famire yonna ebeere ng'enyirira togenda kwejjusa kuba kino ekizigo nze nkigezezzaako era nga mundaba kyonna ky'olaba kyekyo kizigo kye kikola kizigo tekigenda kwerusa kujja mu kalayo ogenda sigala mu kalayo naye ng'onyirira mwebale nnyo Ashman Cash Yuji I sign out. Uganda, Kenya, Tanzania, nebitunde biriranyeo, kampani julire Open Vision Tourism, tukola UAE visa, hotel and ticket reservation, single or group tour and umra packages, morning, evening and night desert safari, okumanya ebisingawo, kuba ku plus mwenda musanvemo, nyasatu biri, munana mkagemo, munana mkaga, obajanku office safe Dubai Mudeira, ku Almaktoum Road, Shakamariam Building, kumwali Rogsoka, office number, 110C opposite day to day supermarket e Baniyas okutambula obulungi bwova mu Baniyas metro fulumira mu exit 1 ogoberere kono ategwa ava ku union kasova ku muzikiti tasuka zebra crossing eriranye day to day supermarket Baniyas open vision tourism fast and reliable.